Oluvannyuma lw'okukola obulungi mu kikopo kya AFCON, abazannyi ba Uganda abawerako abaali ku ttiimu y'eggwanga baafuna ttiimu mu Egypt ez'abakansa. Kalida Ucho yegatta ku Misri Eri Makasa, ate Abdul Malaya yegatta ku ttiimu ya Pyramids FC, n'agoberere yali omutendesi we Sebastian Disabri kuba kati eno ye ttiimu gy'atendeka. Ate Manuel Okwi ne yegatta ku Ittihad Alexandria, yettaddewo Lwanga yegatta ku Tanta Sports Club. We twogerera n'omuzannyi wa KCCA Allan Kyambadde ye mulala asuubirwa okugenda mu Egypt okwegatta ku ttiimu ya El Gouna FC.